Manya gangenze naba chibi Anita. Obadde omuyito. Obadde tata wange. Ndi muwala w'omugenzi Serundio Gipade. Muzeyi enkolagana ebadde etya bikibyankizo kibyo yinza omwogerako. Muzeyi tabadde mu bikukyalo, obadde muntu w'abantu nnyo. Obadde yafuka muntu w'abantu. Wasembadde okubeera naye. Nasemba kubeera naye lwali lwakutaano. Nga tuli waka twali wano waka era yasimbirwa lwa mukago. Gendeyo gy'abadde yagenda. Bangambye abadde ng'atera ogenda n'akomawo agenda n'akomawo. Abadde atera ogenda n'akomawo n'amalayo nga wiiki n'adda naye ku luno abadde ataluddeyoko. Abadde agenda n'akomawo n'abagamba nkomawo. Enamba olumu ne ziba bize ne mukubira nga takwata ne mweraliikirira nga temulina na gwakubira oba gwe mumanyi ali naye. Una mawulire mwe mwagafunye mutya? Nza mawulire gasose. Waffe butambala ku nkuzi. Walingayo omusajja bamuyitanga Musoke. Musoke yali wamanyi nnyo mu biseera bya UPC. Era mu lutalo lw'ekiyeekera wakati wa gavumenti ya Dr. Paul Milton Obote ne Yoweri Kaguta Museveni. Musoke yafuuka mbega wa Dr. Paul Milton Obote mu masaza asatu. Masaza gano kwaliko Butambala, Mawokota ne Gomba. Nga kavuna Musoke kusonga muntu oyo akolagana n'abayeekera nkulayira tosula. Musoke yattisa abaana b'abantu bangi nnyo. Era Musoke yatta abaana b'abantu bangi nnyo kuba mu biseera ebyo obuyinza yali abula okubukiza Mungu. Nga mwami Yoweri Kaguta amaze okuwamba mu January wa 1986 yakwata Musoke n'amukuba ekijjeru zira. Wabula myaka gy'ekyenda yamuyimbula n'akimanya nti omubbi ate gwe bakuumye ekyalo. Oba omwana omubbi w'enva ewaka gw'olekera ng'enva nti sewagudde enva ezo zikuume. Era Musoke n'afuuka mbega wa Museveni mu masaza ago geegamu asatu. Abantu baatereka Musoke. Abantu baalina obusungu ku Musoke. Abantu baalinda Musoke lwalifa naye terwatuuka. Mwaka gwa 2001 okumanya abantu baatereka tebereza kuva mu gya 8 ne tujja mu gya 9 baamutta 2004. Bamukubobu bazi yali ali ku pichipichi yezino zimwanyiza abala avuga ddaka kaungeza ava ku mweso. Ne bamukuba emikono ne gisooka ne giyita pichi. Ne bamutema atema embazzi mu mutwe. Abantu beekulumulula mu bungi okugenda ziika Musoke naye nga tebagenda ziika Musoke nti abalumye nnyo. Nga buli agenda okuziika agamba njagala kulaba oba mu kituufu Musoke yafudde. Njagala kulaba nga Musoke abulirayo mu ntaana. Nze nali mmanyi Musoke tasobola kufa. Nze nali mmanyi Musoke tasobola kugenda. Naye ate kyannaku nnyo. Bwe natuuka wali mu kuziika Musoke nange nali nkyali mutototomu. Ng'abaana be bakaaba. Ng'abaana be beesansabaga daddy otuleke ddaani. Daddy abadde muntu mulungi. Daddy atabadde nampalana ku bantu. Abantu nga bali wali babakeneka. Balabino. Teri mbwe zaalambi, zere mbwe zaalambwa, nebyo bitemu. Bitutte omutima gwa kitaabe. Kakati, bwe nalabye omwana wa Sobbi, ng'agamba nti taata wange abadde muntu mulungi. Bantu bangi baavuddeyo bambi. Ne bamuwalalira. Ne bamujeja. Ne bamuyeya. Naye, omwana omutuufu, y'oyo atageeza nnyina na kitaawe mu katale. Era omwana aligeeza nnyina ne kitaawe mu katale. Oyo alibeera afuuse kyana yana. Kubanga omuzadde ne bw'ali bamubya atya, ne bw'ali bamubya atya, gw'omwana gw'alisembayo okugumusalira. Nga naye bw'alisembayo okugukusalira. Kubanga abazadde baffe omulimu gwabwe gwa kutukuuma nga tuli bato. Kyokka ate naffe we tukula, ogwaffe gufuuka ogw'okubakuuma. Omusadde ne bw'ali bw'omubi nga y'asinga obubi ku kyalo ng'era bamutuma n'erinnya nti Nababi. Maaso g'omwana we alisigala amuyita nti maama wange omulungi oba taata wange omulungi. N'olwekyo omwana wa Sobbi temumujeeja. Omwana wa Sobbi temumujeeja. Oye mwana omutuufu era buli omu w'ali yagadde okuba n'omwana ng'oyo n'abakiibi muwala wa Sobbi. Gw'ate olaba ayina obuvumu obuwolereza taata nga Sobbi olwo singa abeera ne taata ow'engalo entukuvu nga nze itongwa. Temumujeeja naye tuyina muwabulamu buwabuzi. Mwana wange taata w'omuyigiddeko ki?
Eri afayo by'omuntu omukulu biwandiikwa na peeni tebisiimuulwa. Kyokka ate eby'omwana omuto biwandiikwa na penso bisiimuulwa. Era y'ensonga lwaki bwe tubeera mu misomo eyo nga tusoma. Bwe twali tukyali mu bibiina bino ebya wansi twawandiisanga penso akabonero akalaga nti tuyina omukisa okusiimuula ensobi zaffe tuwandiikewo answers entuufu. Naye bw'okula n'otuuka mu kyokusatu bakukwanga peeni eno. N'otandika okuwandiisa bbayiro. Bw'otandika okuwandiisa bbayiro kitegeeza buli ky'owandiika obeera okifumiitirizzaako nnyo kibeera tekikyasiimuulwa. Baako ky'okoppa ku taatawo. Gw'otuuka okufa ng'abaana bo bakkaabira bakuwolereza nga buli omu agamba bambi abaana bannaaba kiibi nga tebagamba nti wo bulijjo battayo si baana b'abantu bulijjo battayo si baana b'abantu. Nti omwana bw'avaayo nagamba tata wange abadde muntu mulungi nnyo, tata wange abadde kino na kino na bwe kiti, tata wange abadde kino aba mutuufu, tata wange abadde muntu w'abantu. Naye nga taata ate mu bigambo by'abadde awakanya ebigambo byo kati by'oyogera teyabawa mukisa mulungi gwa kumuwolereza. Ky'ova bakakati osalawo eno abantu babajeeja. Ayogera muki muwala w'omutemu ayogera muki because ffe ebigambo bino si ffe tuli mu byogerera kitaawo, wabula kitaawo yeyewake bujulizi. Era waliwo abatandise okugatta obutambi ng'ebigambo byo kitaawo yennyini yabyewakanyiza. Bw'owagambye nti taata muntu mulungi, omwana n'agattamu akatambi, ffe tutuga abantu nga taatawo yennyini yeyeyogerera. Bw'owagambye nti taata abadde muntu w'abantu, mwana n'asalamu akatambi, ffe tutuga abantu nga taatawo yennyini yabyeyogerera. Waliwo akaseera akasobola okutuuka ng'ebigambo byo by'obadde oyogera bigenda kukozesebwa okuwakanya abo abali babakwogerako obulungi. Kubanga olunaku olwaleero nze nga nze yeekolera itongwa sisobola kuwakanya bigambo bya mwana oyo kubanga ali mu kukaabira taata we, ate taata ne wawamu byatya yaba owuwo ate gwe ataweeseeyo omupya mu dduuka. Naye taata we yennyini yali mu kuwakanya ebigambo byo. Ekibuuzo kiri kimu mwanange w'obuwala, gw'oyizeemu ki? Gw'ofunyeemu ki? Gw'opiikinzeewo ki? Oli ready okutambulira mu ngatto za kitaawo? Oba oyagala sooka zirongoosaako then olyoke osambale. Abazadde mwenna abali eyo mukimanye nti muzadde abaana, abaana ab'okuyeeyezebwa nga mufudde. Kubanga Omuganda agamba nti gufiira ku atazadde mwana, omuze gufiira ku mugumba. Muwala wa Sobbi oyo kati agenda sanga challenge ey'amaanyi ennyo nti ne bwana aba afumbiddwa, omwami n'ava ku mulimu ssente ne zigwa, n'akomawo n'awanika empale bulijjo waagiteeka nga saagwiridde mu kkubo, agenda okukwata mukko ku makya nga tawuliramu ssente ze. Agenda kugambirawo nti n'abakiri gwabbye ssente zange, ye obubbi bwa kitaawo oli bulekawa. Abazadde bakola ebintu nga balowooza nti bakolerera baana baabwe. Nziba kuzimbira baana bange, nziba kuweerera baana bange. Naye ate nga ye ky'ekizibu kennyini eri abaana be, ng'era ekyo kyakola ng'alowooza nti ali mu kubbulula baana be, ate kigenda kunnyika baana be. Kkiriza oba gaana, essaati gye bayita future y'abaana ba Sobbi erimu essande ddene nga ne bw'olyozesa jiiki, kizibu nnyo okugitukuza. Muwala we bw'avaayo n'agamba nti taata abadde muntu w'abantu, si mukyamu kuba ekyo ky'alina okukola. Ate taata ng'abadde mutemu ng'era naye akyenyumirizaamu, bantu ki b'oyogerako baabadde omuntu waabwe? Kubanga bw'ondaga nti abadde muntu w'abantu nga tetukimanyi nti abadde atta abantu, zino z'abadde atta zibadde nga mbizi. Taata muntu w'abantu, zino z'abadde atta zibadde nga mbizi. Leero oli mulekwa, naye tomanyi baana bameka kitaawo baafudde mulekwa. Tumanyi bazadde bameka kitaawo beyeesibisizza ebimyu. Tumanyi bantu bameka abayavuwadde ku lwa Sobbi. Tumanyi bantu bameka abazze mu kyalo ku lwa Sobbi. Tumanyi bantu bameka abasula ku miti ng'obunyonyi ku lwa Sobbi kubanga yasenda ettaka lyabwe yabalumba. To the extent nti kitaawo
yomu kubayo cha paka yadi. Families meka ezalis benefiting amu paka yadi. Bana ba meka bebasa suliranga school fees. Ngaba itamu business ezaba nga mupaka yadi. Bantu ba meka abaku wazi pressure. Oloko cheba kwa paka yadi. Bantu ba meka abade mamega. Oloko cheba kwa paka yadi. Oye tatao. Oye tatao. Chokanga ate. Ngabo juki nanti Bible ye gamba. Nti omukungu wa Gekas gweba iteri. Omukungu wa Elisa gweba itanga Gekas. Eyalulu nkanile ebintu nafune ebigenge. Ebigenge tebyako makuye byalondola ne generation ye. Nti mubuli cha tukola. Tuchikole nga tulo uoza kubana bafe. Waliwa agendo gamba. Abana babana, ne mubateka mubya mwe, endalo z'abakulu mubuli chokola. Lowoza nga nnyo kubana bo kubanga chidira generation yo kubanga bolulunkanira ebyenfuno bo yagala biwa bana bo. Era babinyumirwe. Bwe biza backfire, nabo biba bigenda bakosezaamu. Tulongosa makubo gaffe, ku lw'abaana baffe. Sobbi teyalowooza konti naye alibako mu ddiiro ng'alanna myegolodde ng'ababe be bakaaba. Bwe yattanga ababalala abaana baabwe ne bakaaba. Simanyi oba yakirowoozanga konti famire eno ngikubyemu ddi bwe kikubanga olusala ebyayi ku nkola olulekera mu nnyeera kwandaala. So today kiri mu nju y'abaana be be bakaaba bulijjo akaabya ababalala ng'abafudde bamulekwa. Olwalira ababe. Biba mulekwa. Atecha naku nyo. Nti ya fili demu mbele fana na buli joja tiramu. Ibi ntutubia agali. Nibi ibi bitukolede. Bitukolede. Bitubanga tuwa agala. Otherwise, mwala wa Sobbi mumuleke. Temumu jeja. Temumu vuma. Oye mwana omulungi. Ayimiria ne muzaddewe omulungi ne mububi era bwe mba wakuzaala nange njagala nzaala omwana alinga owa Sobbi olaba owuliriza omuntu alinga Sobbi atolonze wendifu. Sobbi abadde muntu w'abantu oba zino z'abadde atta zibadde nga mbizzi nze naawe naye bannange ensi eno Sobbi yalimu mu drone eyannoonya ekiro kiramba. Sobbi yalimu mu drone eno nye chino chiramba bali okeba kwate jamu shidi kafu mambu abalete wembera mamukuba masasi mmagu. Aliwa kwa maoro ge kairiji. Aliwa lilo. Mwewa ge nga mchima nyinti muli tubu wama muli baruni. Kaiso kamu. Kaji mbaro kugwa momo kagunda nesana uwe. Nalabye Sobbi. Nga gamba la disse kasanga teakatambia kamu. Nze Sobbi. Bota negende za ngena kuko zese Sobbi. Mbako bombi kate. Ani ya ko zese Sobbi. Amalala. Amalala ga kule mbele chigo. Paule nduru ezani lizaba genyi nezi kango mubi omuntu wafune ene nduru. Komanda, komanda, komanda. Auli langa Uganda jiowninga. Komanda ya didemu kofi ni ngambuli ya baga baba na komanda wa fafude. Banange komanda wa fafude. Era komanda wa fafude. Ya fude muliruddawa. Mwabade mweta agana kuocha mwe na vali yao. Ya fude muliruddawa. Komanda wa fati yanga mucha alibalamu. Ya fude muliruddawa. Ye? Yeah? Komanda. Mujetu mkubeke ilise vanyuma. Ono ya abada agendo kubela mea wa. Endo tamanyina kuandika linyalimbu ya abada agendo kubela mea. Vyo mfuzi biayo noneka. Komanda wafe. Komanda afude. Ya fude muliruda wa. Weo kwe mutendeleza mbulambo we. Mukomanda wafafude. Komanda. Komanda. Manange komanda. Komanda afafude. Ya fude muliruda wa. Mwena. Oluchiko lwa molo lwe chibi. Obama jiega mwage chibi. Gaino basanyao. Musanya uje mubadde musanya wera abantu. Komanda abaitata myaganya jenga. Mumulekera mutya. Ne bamutta. Mukomanda. Komanda. Komanda ze zika zengo era kakati. Buli lugo yirwa yoyanike bweru.
Uli kempe wa ya Sobbi ya Lukasa. Sime mulungi. Zedege lileba nae. Mwaka guba degu nsazi. Mwaka guba degu nsazi chuguru. Chuguru wa badeta koze. Chuguru wa badeta koze. Atini noka kulisi mansina kari yanga andimo sana. Toba ya na hiyari ya gara kunzita. Kuba kuolo. Kuolo lo yanji kwe Sobbi. Nali naba sirikale besefu simu mboto kasi manya sema iba njike mudroni bali okema kubia masasi jamu shidika mambu abalete wensu. Na hiyari ya nonya kunzi. Era kuolo nalisti simatuka. Katibu waba afude nange mfunye chilabo cha seku kuru. Kuri manse nunji. Era kakari ngera kuyimba Krisimansi wo. Krisimansi wo. Mfunye chilabo cha Krisimansi. Mumpeleze kusente. Mumpeleze kusente. Ngulaka koko nerireko. Nambeli 0 3 9 10 5 5. Mumpeleze kusente. Ndiye Krismas entebe nkere murubuto mirembo maka kubadde gunsaze kubadde muwanvu okubadde gunsaze espiritwa yo kumulabe nomu kibadde chingoze bubi naye adira bamukama bajjangu bako etu eriringe mberenge yo mubisi omutali ya detondo lyotu eriya nonyo kunzita nigantu kako nga yansose yimagomisi sana kulya Krismas mubiti bateka ku sente gwindi Krismas.